Zedendi. Yagala kukebera kumbuulira oba mu mpulira. Aha. Ninze kungamba oba mu mpulira nga tutandika. Mbate mumpulira nga mungamba nyongerako. N'abalala mbayite bajje mu class, twali tuludde okusoma. Lwaza twali tuludde okusoma. Mpaako. Hello. Soko yongezeko kukundi tuli umuzindalo kugumuli nambo liri wansi teri ulikana kulikita ene wakatani kendo oza linadi malayo atao Okay. Awo mfuna. Era tono. Edobozi mwali koze eki. Era tono. Kati lizezeeko eh. Edobozi mwali koze eki. Era tambulirawo. Kati lizezeeko eh. Awo. Tambulirawo. Okay. Oh. Ah. Natandikira wo. Ibiwandika mbirina. Tesagala wandisa zino. Zino bizise kuzirize twali. Okay. Ha. Yes, I'm not yet deep. This and the girl. Can you open it? Silent letters. Yongeza. Limu kukawansi. Tawaguru. Eno space nene. Eno space nene. Jentunuri. Era nene. Kati ebigambo birabika. Anyway. Kankwate ku microphone eno. Sagara mwe kwa se mwatete mumpulida ha? Okay. Leza wano si laptop kundize zinzira aha katindoza wano ndikiria ndikiria eh okay mugamba mutya nzira mubabu zako muri mutya kati nze kivuka Ibrahim banga esina babu zako eh abayizi mu class batudde dandoza omuyizi omumuulira ayogera nze kivuka Ibrahim ensanyuso okubanga nerero ndabise kondoza tulwawo kutula mu class abatumisinga namwe mbatumiddeko nerero wetuli tugenda kusoma ku kyebaita silent letters ennyukuta mu lulimi oluzungu ensirifu oba ezitaatulwa okay kwawe twogera ensirifu oyinza olowooza nti twogera ku zino ze baita consonants naye kati waliwo ennyukuta ezitayatulwa nenga ziri mu bigambo tuli fenna
Nno tutambudde twatandika ku ABCD kati uli atuli munyuku tensirifu nga ziri mu bigambo olwasembe lwe twali tusoma twayogera ku nyukuta bwe mbaseera bidde yali ya K bwe kyali olwasembe lwe twayogera ku K twali lwe twayogera ku B Wale lwe twayogera ne ku yes zali B ne K kandowooza zezo Mutwa yogerera ku bigambo nga bobota ekigambo kitandika ne K ne kiddibwako N ngosomawo kimu no okitegeera ng'ekigambo nga knowledge kitandika bwe kiti oba ompulira knowledge nga kete tugisoma nti bwe tusanga ennyukuta eno ngetandika ku kigambo tetukola ki tetugisoma awo yalike then tujja ku B abatabirabanga ko muddeyo ku video zaffe ze twasose ennyukuta zino gye ziringa tuzinyonyola bulungi nnyo netuogera wewe twasitu wanono chatu yama netugena into details netwawula K ne K netumanya dirwe batula ka oba si oba mujukira kuolo lutoyogera kukera lutoyogera kupigamo nga access nga twebuza d eno ka lwe yatulwanga ka atena d lwe yatulwanga si ndi mugezako kudayo mu revision mujukira olunako oluzijukira twayogera kupigamo nga access tugamba nti ennyukuta eyitibwa eyatulwa mudobozi lya kalino eno si eyatulwa mudobozi lya ka singa tulaba ku mperezi e o ne u ate si eyatulwanga si singa tulaba ku mperezi i e and y bwe kyali chovola wano tusoma ak ate lwe tusoma se kubanga enefuse c bwe tujide tulabye kweno e access ate bwe tusanga ekigambo nga akedi nola wanga tujisoma ka akedi okitegedde eno ane wano waliwo akitegeeza nesomebwa ka akedi tuli fenna then tuline ekigambo nga twakisomako kino nakyo olaba ng'eno tugisoma ak ate eno neeba si lwaki eyitibwa si kubanga eno ai twagambye bwe tulaba ku nnyukuta zino nennyukuta eno efuuka si eba tekyali mu ddoboozi lya ka tuli fenna ebyo twabyogera wano we twayogerera ku k then ne tujja ne twogerako ku b db lweta yatulwa netugamba nti singa tusanga M ng'okusanga B osoka kusanga M ntegerekeka ekigambo nga bomb nti tusose bwe tusanga M netuzaako B awo B twali tugenda jyogera tuyina ekigambo kyala kye twayogerako kyali oba tomb Yes gwe oyogera mu lulimi lw'Oluganda olutufujaga tombu olwo Luganda naye mu luzungu basoma tom si tomu si tomu tom okitegedde tom n'ogisirisa kwe kusirisa n'owumba emimwa ojja kigambo ki ki ekirala kye twayogerako twayogera ku kigambo climb yes kigambo climb okitegeera so awo twalaba kwegamba kye tubale tugezaako kunyonyola twalaba d b lwebeera nga nki nga eri silent nga tebajatula ne ke ne tugiraba teyatulwa ebiseera ebisinga singa eba yetandika ekigambo
Okitegedde na walala bweberange esisinkaganyiddwa nesi neka nadala ebigambo nga black back ebigambo nga bi nga kayes ye zesisinkanye ziri bbiri nala ekigambo nga black twagamba nti awo ka eba teyatulwa oba kijjukirwa kubanga eno bla of course eno era twali tugenda giyitaka sisi okitegeera kati wetuga black singa ebadde yatulwa twandira tuga black ka ne katwogera lumu black okitegedde kitegeeza tetujatudde back back okitegedde n'ebigambo ebirala bingi buli osanga zinebbiri nga zeegasse wabaawo emu gye tutakola ki gye tutayatula awo ne tuvaawo ndowooza kati tugenze ku nnyukuta ezaali ziddako awo tutandike ndowooza na nnyukuta ya C kuba tetwagigenda into details naye mu silent letters waliwo etteeka erizifuga nti mu nnyukuta eziri silent mu nnyukuta ezo zemulaba nga nsirifu nga tetuzoogera tebazita nsirifu ze tutayatula waliwo zonna zirina kye bayita exceptions exceptions kye bayita ekintu nga onagamba nti abaana bakyeri bonna babbi okujjako kyeri ekitange yali taata wange gwe njagadde ogerezaako abaana ba muzeeyi kyeri bonna babbi okujjako kati kagamba okujjako kye tuyita except mu luzungu except kati ekigambo exception mwekiva okitegedde kati mu nnyukuta eziri silent ennyukuta ensirifu ze tutayogerako nga tusoma ebigambo mulimu ennyukuta eyo waliwo ebiseera weebeera nga nsirifu waliwo embeera weebeerera nga nsirifu okujjako waliwo era weosobola ogisanga naye ng'erinamu okujjako oba ntegeerekese kwegamba nga baga nti bw'osanga ebigambo nga birimu m mu mbeera bweti byonna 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 eyo awo m tetugisoma okujjako mu kigambo bwe kiti tuli fenna so ekyo weekiri mu buli nnyukuta gye tugenda okwogerako waliwo ekigambo nga kyo etteeka awo mulimu ako nti okujjako nga bwe nkugambye nti abaana bakyeri bonna babbi okujjako semanda ntegeerekese so tebiba confusing leero tugenda tutandika n'ennyukuta gye bayita C endowooza C let us see makatenemu okusa okubikkula tuli ku let us see DC lwebeera nga teyatulwa naye wagula makaki ziri wandabeko endala ejja twekalakalizaako tube nga twakatandika efe kiva mu kigambo except netufunamu exception zino maaka sebo maaka za bbeeyi mutuwe ku ssente tugule maaka ok tuwe ssente tugule ennoni ennoni zaffe maaka so tugenda kwogera ku nnyukuta gye bayita C C etteeka
Eteke rifuga si disi eno Luewe ranga teya tulua Kupatu ine vigambo vietu lava Nga wano tujatula Ka Kati Uli lava tujatula Kati Koti Koksi Aho na katujatula Na eka tuwali uwe luewe ranga teya tulua Ngeza nyange nsirifu Bagamba nti The letter C is silent when it is in the letter combination of SC. Ntenyuku teno C. Evera nsirifu. Mpuliriza. Singe evera. Mchevaita letter combination. Combination chitegeza kugata. Chifa mchigambo combine. Combine kwekudile nituvidi netuvigata. Chitegera. Katuwaru mchevaita letter combination. Letter combination kwekugate nyuku tebili. Nyuku tebili zegata zitia kwekubira anga tukizenga mruganda vona alave chigambo mba kati eno mane bazi wa combined tetu ina ampere zije tugaseo wakati kati chobachi ita combination na nsamba nsambu nsambu chitegeza zino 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 eva combination tuzigase wamu chitegede kanemu luzungu jeziri kati batu gama antireta eno si Ebera nsirifu bate somewa. Singa tujisangange ine nyukuta. Jeye gase na yo. Na ye. Combination ya ye singa kubera S ne C. Singa tusanga S ne C. Ngaziri wamu. Si eba nsirifu. Ntegele kese. Kamba echo kula virako. Batu gamba kubio kula virako mulimwe bigambo. Nga scissors. Scissors ozimanyi. Scissors. Subiro chilaba bulungi. Scissors. Ye makans. Obaze zi makans. Scissors. Tuina mwe chigambo nga maso. Obati chite masos. Maso ozimanyi maso. Cheche. Aha, muscles bie vinywa kati eno jiraba S tujogede so S ne ero eno jukira L ekolanga lo kati chitegeza S bwe tujigatako O tufuna maso okiraba nti si tubate tujogede muscles binyogera obitegede nkugambi M Nateke denti egenda kutudukako. Tuli mu syllables, tuli mu kugata nyingo. M. Kati ekibicha buno obugundi bwo bulaba buwandika bitono. Ate tuina Okalaba. Chechi kino chenjogera. Tuina Chigambo muscles. Kuchilaba. Netuga tuwa tusoma. Eno ma ne a. Ma. Eno s. Oba sa. Sa. Eno si. Eno. Eba lo. Na ye tuzisoma. Tujisoma anga o. Tujisoma o. Silo. Tujisoma o. O. Ochitegede. Buli chigambo jesemba. Tujisoma anga o. Chovola atupa tusoma chine chigambo. Tuachisoma tutia. Tuachisoma ebo. Ochitegede. Tusoma o. Kakati bwe tuba tuogera chino. Tuchogera ma. So, chibabu echitio, maso. Na yetu linawo combination zino, si, s, ne, si. Katifejo neno, tujisomye rumunti erie musa. Wechitegede, netugatako bugaseno. Obante gere kese, nechifuka masos. Temuli imu masi, ne,
ka na yo tujogere byayo wachitegede ntegerekese chemba de nyonyola e katuina ye kigambe kirala eranga ezenyuku tabiri ziri wa mukiri bwekiti fa fascination tuina ye kigambo kye bayita fascination fascination wachitegede chine kigambo era eno fa neso jajisanga tujigase rumu si ne shon ntegerekese nga tuli mu syllables eh naye eno s era ne s era tuzigase wamu kubanga era ne s yenyine wetujigatako a era naye yina kuba si ntegerekese so bwetusanga s ne s tuzogera rumu kitegeze mu kuzo eba esirikide mu jinayo okitegedde katoja kisanga tukisoma fasi nationi oba ontegedde eh? Then the letter c is also silent before the letters k and q nti letter c nera nsirifu owulira hmm? Singa tusanga mu maso ga k ne q na gaye kigambo before kye kitu ekibeerawo nga tonnaba kola kirala nga kino kye tusooka okitegeera oli singa ga before me abategeeza maso gange ntegeerekeka so ekintu ekibaawo for example bwe tuba wano kye kibaawo before the camera eba table ye before katate singa tuga after the camera ato luba lutimbe oba luggi okay kati batugamba later c ebeera neddamu nga teyatulwa singa before the letters mu maaso ga k singa ebeera mu maaso ga k eh? Ne q kankuwa ekyokulabirako kigambo nga block ani akuba ekigambo nga block hmm? Netewera tulisoma ku k nawo batugamba nti k ebeera silent owulira eh? Singa tujisanga ngeri afuta si okitegedde kitegeza fe tuba tusomanga otusoma kuteeka erifuga dike lwebeera silent ata otugamba nti singa tujisanga oluvannyuma lwa si kebeera silent okitegedde kati ate otubaira tusoma ku si nawo ate tugamba nti singa tusanga si netumala netuddamu netulaba ke ate si ebeera silent lwaki nti zino zonna tuzisoma mulu mu block kati tumanyi oba twatudde eno oba eno oba ntegeerekese onfunye kubanga eno si eyitibwa k singa tusanga either o oba a oba a okitegedde eh? Kakati bwe tusanga ekigambo bwe kitinga black ugogenda kumanya tusomye eno tusomye eno kuba zonna zatulwa eddoboozi limu k ntegeerekese so kakati esobola bwe tuba mu mateeka agafuga ke tusobola okugamba nti ke ebeera silent singa ebeera yeri ku kigambo nga awasemba nga yesemba ku kigambo naye ng'eddiriddwa si kati ate bwe tuba twogera ku si era nawo ne tugamba nti seebeera silent eh? Seebeera silent singa osooka kusanga si nozaako ke mu kigambo ntegeerekese ka kigambo nga block kati fe tugamba nti wano si eri silent kubanga singa teba silent tuba twandigiise blokok netuzoogera bbiri kubaago ge maloboozi abiri naye katwogeramu eddoboozi litya limu then ebigambo nga park ebigambo ebirala nga lok hmm? Owulira waliwo ekigambo nga kiri bwe kiti
ak chiriwa yes acknowledge acknowledge walibone yangambi mpandike bulungi njige mpandika mbajja kunyima abayizi ekigambo nga acknowledge eno ak of course tulimu kujisoma ak nile tumanyo watu somi eno ke oveno kati tukubanga wetugate tudile wetujigata kwene somi wa ak era neno netujigata kwene le somi wa ak uchitegede kati chikachiri acknowledge tome nye kanyoga mbeba ak ozigate biri ak knowledge uchitegede ugabuga ak knowledge uchitegede ya deziri satu wa then echigambe chila lekizampe ndala jeba atuwa eriwa acquaint chichi na ha chigambo nga chino chicho chiri acquaint oba acquaint tuina ekira chichi no chiri acquaise. Then tuina ye chila tevachi tuwade na yetu na choje chiri chiri wechiti. Olozaba inza kuwe choba chisoma batia. Eno kiwe. Oloze choba chisoma batia. Soma nyo? Habachi soma acquire. Acquire. Ochitegede. Tetugamba. Akwa. No akwa. Chona tuchogera rumu. Singa tusanga si. Ngediridua. Q. Si eberansi. Nifune tusoma mu Q yoka. Acquire. Ntegele kesi. Inga ulari acquire. Acquit. Oba acquit. Acquiz. Ochitegede. Agoge mateka agafuga. Letter C. Silent letter C. Disruwebera nga nsirifu. Tugambye. Singa tujisanga. Nadala ebigambo jebigwera. Nga tuzina yo biri. Nga nyukuta zino biri tuzigase wa mudhati. Nga tugase C. Ne K. Ebigambo nga blaka. Bloko. Loko. Ochitegera. Moko. Ebyo byonna byonna. Then ekyokubiri. Singa tusanga combination. Ya S ne C. Tetumanya okweze biri eriwebe jetusirisize eriwa jetuba tuogedi. Nge chigambo nga scissors. Ntegere keka. Maso. Tetumanya oba tuogede S oba tuogede C. Ochitegera. Then na we walala we tuogedeko. Ne dwe tusanga C ne Q. Ebigambo nga acquire akinole bino bino acquire acquiti acquise ntegerekese awo si dwebera silent tulifena tugende kuleta e leta ife twali twajogera ko da offline naye katika tujogereko nabali online namwe mujiige mureme kugamba nti tuba kubendobo direta i lweberanga teyatulwa obanga tesomebwa in fact tuina gambanga tesomebwa direta i lweberanga tekola chi tesomebwa awasoka when letter i comes at the end of words it usually not pronounced singa leta eno i erabikira ku nkomerero y'ekigambo obeye ebigambo ebisere bisinga tekola chi tesomebwa. Okay, nze ntera bite ebigambo ebyennyukuta ennya bulola ebigambo ebyennyukuta ennya naye nga i i nga yesembayo tetera kukola ki in fact tekiri tetera tesomebwa okitegedde akalala ako okubiri akalimu tubadde tukogera nnyo nga twogera ku syllables as it as syllables
kekali wanti yeyo mubuta sumewa wabwayo atere tere mperezi ene ndaliri musirebo zenu okubairanga ewangala obo mpulira okubairanga ewangala chitia katuwe chokula bidako tereza no gundi onziki zane nembula echokula bidako echigamonga bike chicho echigambonga bike eh eno k eno I yandi badde e b eh na ye eno e majiki e ejirete do kuberanga efuka yi empamvu oba ewangala nebanga tujisomye bai eh k ntegere kese waliwe chigambo ekirala kikino nkyagala nyo kino kye kigambo ky'oluzungu kye nasooka okuyiga okuwandiika kino ekigambo kyandibadde kiri home kyandibadde homi okitegera kuba eno emu eno i eyitibwa i ate bwe bayesembayo ku bigambo eba i okitegedde kyandibadde homi naye kati kiri home home tulifena awaka example ndale ye kigambo ebyo bingi nyo ekigambo wali ekigambo nga bwe kiti oloze je kigambo bakisoma batya someram ninze gwe echo Chino ate bwe kiba bwe kiti kyokka kino bakisoma bati four enenyu kutayokayoka bakisoma batya mu sound yayo ra wano nitusoma four kati wano osomye ki four kino kiri fowa kiri fowa eno o eno r eno eyitibwa a fowa singa wabayo e okitegedde fowa esomibwanga a then ekigambo ekirala kikino wano kale bwe kiba kyokka bwe kitolooza kisoma bati kyokka com katolooza ate bwe kibeerako wano kisomebwa kitya kisomebwa kam eno o efuuka a ontegedde a eno e ekyuse nebadde o com nefuuka a kubanga ewangala a okitegedde kati kino ekigambo kiri kam tekiri kozi okisomya otya kiri kam kiriwo ekirala ekigambo nga kyanyukuta nnya bingi nnyo gone kigambo kye ekirala kino mate gwe kigambo ky'omanyi nga kyanyukuta nnya nga kisembyayo ki e ite bajyogera buli olaba inga yesembye ku kigambo kati kankulaga ekirala kino ekigambo kino kiri doni
doni bweto getako i kifuka dani bagaye o efuka a dan wachitegede eh chino chirichi chiri min bweto gatako i chiri main owulira eno i eretere nyukuta edaka okuwanvua okubere empangazi uchitegede main uchitegede chino chiri chiri mati kakati wetu gatako i chiri meti uchitegede tetusome eno tusoma enefuse bade a efuse e mate ochitegera chino osobola chisomanga gat eh bwetugatako i nechibera gate ntegerekese katiteke rifuga silent i gorola ba inga yesemba yo kubigambo bitera kuba byanyukutanya ne kubigambo yona ni byanyukuta 10 na inga i yesemba yo tetujatula ochitegedde then eteke dala erifuga i bagamba if e occurs before the letter d in the second and third form of the verb e may sometimes not be pronounced nkadam if e singa e erabikira eh obera bikange eri mu maso wenyukuta d in the second and third form of the verb nti muvabu hakati vabu vabu njogere nti vabu chechi biebikolwa verbs eh biebikolwa kati ieno singera bikira mu bigambo oba mu kigambo na inge kigambo echo chikolwa owulira nga kiri mu nkula yacho form ye nkula eh oba mu nkula yacho eyo kubiri obe eyo kusatu okay kati katuwe echo kulabirako singa i erabikira mu kigambo mu nkula yacho eyo kubiri obe eyo kusatu na inge kigambo echo chikolwa obo mpulide mumaso tujja kusoma ku kyebaita verbs kati bagenda tuwe ekyokulabirako batugamba ekyokulabirako tuyina ekigambo nga board board eh tuine ekigambo fixed tuine ekigambo begged kigambo kyekirala mpaayo ebikolwa nze mbize mu luzungu tamanyi ebikolwa okutambula okutambula bakwita walk ate baba yatambula oleza tekibeera walk mpaayo ebikolwa okuseka then bwaba yaseka okuzanya omupiira kuba ku play bwaba azanya oba yazanya played kakati batugambi nti bwe tusanga e ngedirirwa d ompuliriza e ngedirirwa d mu kikolwa
mu fomu yache yokubiri obe yokusatu wachi tuchise fomu oba munkola yache yokubiri obe yokusatu tuina fomu yacho ndio mtu okutambula bachiita woko eyo yenkola yache soka kwe kutambula bwabali mukutambula ngeje chikola ali mu chikola ngatambula ne chiba walking eyo sinkola ya kubiri tusose kuwoko tuzeko walking eh nkugereza bugereza singa wabadde past tense yachi nti yatambula eh eyo yandi badde nkola ya kusatu wachitegede che kino chituli mukulaga laugh kuseka eh then nkola ya che yo kubiri left eh oba play kuzanya played nkola ya kubiri ya statement je bogede nti singa leta e mpuliriza erabikira erabikange diride di ngaje tusanga nitube tujiva ko ntusanga di owulira mu nkola y'ekigambo oba mu nkola y'ekikolwa eyo kuliroyo kusatu in the second and third form of the verb ochitegede e may sometimes not be pronounced nti eno ebisere ebisinga oba ebisere ebimu eyinza obuta somebwa obuta yatulwa ntegerekese uliriza nnyo sometimes ebisere ebimu may eyinza ekigambo may kibamu okuyinza okitegedde kitegeeze wamu tuyinza ogisanga nga esomebwa wamu ne tugisanga nga tekola ki nga tesomebwa nga ne batuwa ekyokulabirako ekigambo nga board board okitegedde wano kyandibadde bored okitegedde kyandibadde bored kubanga wano kiri boa awo kiba boa tera okuloga oyo boy na ya boa eh kati bwaba yali bored ze korona kuna li bored mm bored ntegerekese eh mm fix mwana fix ndi fixed kati kino tiri fixed eh eno tubwenu twaga tujisoma kiss eh tujisoma mukisi siwe kiri chokola abwe kiba bwochoka choka bwe kiti tusoma fix eh kati chandi badde fixe fixed ntegerekese ne tuchisoma fix d oba fixed okitegedde kitegeeza e tetujogedde togedde fixed mm nemuva bino zi fixtures eze mpira ze mulaba then beg beg kwe kwegayirira kati wano tusoma begged begged yegayirira eh laugh nseko mm then wano chiri left mm left left mm play tusoma played yazanyo mpira baza nyompira played football hashtagged eh played played wetuga ate pray pray ata watu watugeze musala kusaba pray ate play kusamba mupira hmm kati bulo tusanga inedinga ze zisemba yogwo bobo kitwala ngo sanze ined era ebisale byo eyo tetera kuogerwa wachitegged teyatulwa tuve wao tugende kuchi silent letter g silent letter g oba g silent letter g nganye tubulayo nezo zokka tuve wano
tugenze kunyukuta gi nga tebagisoma mu bigambo. Mu bigambo nga tekola ki? The letter G is not pronounced when it comes before N in a word. Letter G eno tesomebwa singa tujisanga mu kigambo nga tujisanga then netuzako na. Kada tujisanga nga zeriranye G ne na nenga tusoka G netuzako na. Tekola ki? Tesomwa. Ebigambo ebyokulabirako wali ekigambo nga somera mu ekigambo ekyo. Batugambe bw'ogisanga mu kigambo ngedirwa na tekola ki? Kati soma ekigambo ekyo. Good. Sign. Okay. Ekigambo sign. Eno yi eno. Ewangala. Okay. Bulosanga ayi ne gi. Ne eni. Nga gite tugenda jogera. Eno yi ekolachi. Ewangala. Onte gede. Katuine ekigambo ekyokubiri kiki no wano. Roze chichigamba inza baba chisuma batia. Bachisuma fallen. Fallen. Wa fallen. Mwemuve chigambo foleina. Aba guira. Aba jamu nsia. Faba itaba foleina. Katinsize weru. Jotuita foreign countries. Chinotu chisuma foreign. Foreign. Ochitegede. Na ye eno gi owulideko we ulikise. Tuina woji ulide. Tuogede foreign. Tulikuteke ligama antigite ya turwa. Obate yote tuji ulida mudogo. Zisinga tujisanga nge liranye na. Ochitegede. Muchigambo. Nyongereko. Tuina ye chigambe chirachi ichino. Chinsomere. Arahim. Arahim. Nabagambe. Bosanga ayi nge diruda gi eni. Tug ayi ekolachi. Ewan. Katisoma. Katichicho tamanyo hisoma chinucho kazi nenyu kutebili zino. Basi soma batia. A biri zino. Eno neno zino. Eri. Al. Katigata kuchi zino. Somao. Somera chino. Sign. Kajate so chino. Aini. Katate ero jiresewa. Mpilo soma aini. Chitegezo li mkusoma wechiti. Ate ero jiresewa. Soma soma ekigambo kwe muli musome nyakala ba uliranga musoma kiba ain tolaba njagala nsomese ngo muntu ogobera gambye eno sa eno yi efuka ai ewangala ai eno ngambye ri al yi alain Eno saini, tudide sa, esi netugatako a. Eno lana yu, evela la.
katuga ala si enebade al yes nekati efuka ala lwachi tugamba nti kino kiwanga de ala yi alain katibongamba alin katatao chiba chiwanga de wa al enoli okonye konkonye al alain then ekirala ekigambo bigambo kyebirala yi ebiri awo byenyinza okwongerako design nakyogeddeko waliwo design kikyo kiri design obadde otera okiwulira kiri design kigambo ki ekirala kyemba mperako example kati batugamba nti exception zizizino waliwo ebigambo nga byogenda bisanga nga zino ziddiriŋŋanye naye nga ate tugisoma nga tusoma giyaffe ompuliriza ne batuwa ekyokulabirako mulimu ebigambo nga magnet ekyo tetugamba manet ekyo kiri magnet owulira kikwate nno tuyinawo ekigambo ekirala kiri kino bakisoma igineous bakisoma ani igineous nakyo kiriko g ne n naye ate yo g tugisoma ompulira igineous tuyinawo ekigambo ekirala kikino bakisoma cognitive cognitive then tuyina ekirala kikino dulinga kiri kyokka bwe kiri kyali kisomebwa sign kati ate bwe kigattibwako kino kagali bakisoma signature mpaku signature yo okitegedde bakisoma signature signe oba ntegeerekese gitujogera signature omuntu batera kyogera signature okitegedde signature cognitive magnet igineous ebyo kyevaawa taneu bakisoma batya aha ate ra e katino sebo wano wewava kino kyona tukisoma kya t u ta ne ara era naye eri a tusoma mulumu signature kya kya bwe tusoma tioni naye nga atena tusoma mushoni kane kino tusoma mu kya okitegedde kati ffe wano tukisoma signature ekyavudde mu kigambo sayini kyabadde sayini naye bwe tugaseeko eno nebanga naye eyatulwa nebanga si yesembayo ngaefuuse na tekyali ni nekifuuka signature cognitive ntegeerekese ebyo olina bikwata nno bukwasi kuba exceptions ezo gaba mateeka golina okwata nti ebigambo bw'osanga ekigambo design naye ate bwekubaako nga kyeyongera kati ekyokuyiga ekiri wano lwakuba bo tebakyogedde ekyangu ennyukuta zino zibeera nnyo nga ginsirifu
singa tusanga gine eni ngaze zisembayo ku kigambo okitegeera kubanga bolaba design ze zisembayo betulaba saini ze zisembayo okitegeera kigambo kyesha kitwogeddeko ebisinga tuwogerako nga bye kyekisembayo foreign okitegedde foreign kyekisembayo Ewa sora no kusange kila wachita rain Maulana and rain Chila wika chidi wechit Chechani vade chinzo banga chichisembayo Ochitegede Then Chigambo chechilala Chetuogede kwa wano Alaini Ochidaba Gieni zezisembayo Neka tibotuga tako nesichuka Utuba tujisoma Signature Design na hiyo kwa cho design lasigayo tuchita designer then na hiyo no magnet olaba anti magnet wetuga seko ne tikano na chone tuchisoma choka mag net wachitaged ne chifuka magnet chitageza zinebili tuzega sewa mu tuzauli demu wano wakati mu syllables wachitaged netufuna mag ne net magnet wachitageda so tugenda kunyukuta esembayo olwaleero wetusubira okoma enyukuta esembayo etayatulwa nga tusoma ebigambo bajita gi H nyukuta nayo teyatulwa kutuba tusome ebigambo lwaki obaba tunyodi ne batugamba owulira gh is not pronounced when it comes after a vowel in a word nti gh eno teyatulwa singa tujirabako ngeri emabega ngeri emabega wenyukuta ki mpuliriza njagala obinyonyole gh is not pronounced when it comes owulira when it comes after a vowel ategeze zaki tibitegede byonyonyode nange kenyine uliriza gh is not pronounced when it comes after a vowel in a word nakugambe ekigambo after kitegeeza ki oluvanyuma ate vowel enjogeza ate word ate pronounced pronounced okay katoda tuli mukusoma kuchi making a sure nga buli kigambo kyenjogere ekyoluzungu bwoba tokitegeera okibuuza owulira making a sure bwengeri yokajo gendo yiga mu luzungu nze wale bintu byengendo looza nti oimanyi bya bulijjo making a sure ngekigambo kyenjogero kibuuza okuva lwe twatandise ekigambo pronounced nkyogerako mu ekiri pronounce kwe kwatula pronounced kwe ye past tense tegeze ekintu ekiba kiyise oba ekyayita kati bwe bagamba pronounce kwatula pronounced obanga ganti tekyatulwa oba yayatula kati bakugambye gh eno gane ha nga tuzifudde nti erinyukuta emu is not kitegeeza nedda no kiva munno is not pronounced awomba ntegeeze zaki tezatulwa is not pronounced
when it comes, singe jya kamu chitegeza kujja. Eh? Kati kamuzi kwe kubanga ekikolwa kidiringana ojja otero okujja. Kitegedde. Kati bagambe is not pronounced when it comes, singe jya owulira. After a vowel in a word. GH is not pronounced teyatulwa when singa when rumuka kozesebwanga singa na ye era singa entufu lwaki when kitegeeza d when d okitegedde kati rutuga rutukikoza ndugamba when it comes autuba tuga singa kuba ekigambo singa nacho kiba kiyimiriddewo lwa d kiba kirage ekifo obe bisera singeja when it comes after oruva nyuma Uncle David ndi busy singeja oruva nyuma lwa vowel vowel jiite emperezi tozita murugana njogeza techinyuma emperezi ekigambo ekiwerera kyebagatta chitegera vowel singeja after a vowel in a word singa tulaba gh ngeri mabega w'emperezi yonna mu kigambo tetujatula ekyo kulabirako kino kigambo bakisoma batya kanoko kakano kano yogera nnyo bachi soma hai kakati eno nsirifu eno mperezi tusomye hai kakati atewe tusanganga chidivu echit uloza bachi soma bati nichino bachi soma hai chino hai okubuza wae hai chino hai echintu echi wamvu hi kino kye babadde bagamba nti gh teyogerwa teyatulwa singa tugisanga oba singejja oluvannyuma lw'emperezi singejja oluvannyuma lw'emperezi tegeza tutaddewo emperezi eno nayo nejja gh nejja oluvannyuma lw'emperezi mu kigambo okitegedde eno ye mperezi kankuweyo ekigambo ekirala tulinayo ekigambo bwe kiti bino nabisomesa nga tutunaba kujja online kiikyo kinsomere light bana namugambye ndi bize anka abadde ki anko lwaki tondeka onfuna light kati tulina n'ekirala soma night tulina n'ekirala kiikino bachisoma height nacho bachisoma height tulifena tuline ekirala kino njagalo kinsomere ekyo kinsomere ekyo sembeza njagala bakirabe kino echo rachi body wa dateri wetu soma osomo
kino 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 sigambye ko bino bino bive ko kiri kino kyokka kino ekyo asomye thought kiri thought thought tha thane o tho thought thought tho u eneba a naye kulokuba e, zino tetuzisoma zino ziletere eno kubange wamvua obange wangala kati neyitibwa u eh thought eh nkuwe kirala kati njagalo nsomere kino ah naye kino bambi tosobola sisubira terera nkuwe kirala tuve wano. Woli chichino chene wenkuwa mtuwale lato chita ogutadeo soma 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 chicho eno o soma soma atate umpalo monster chiri thuru chiri thuru thuru somye thiro chiri thuru nisomye thuru somye thiro thiro chivamwe chiti thiro thiro chivamwe chiti chiteged thiro chino chiri thuru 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 kubange no ro eh newe ino labi kila thuru ru ru thuru thuru chiteged si thiro thuru eh chidwachi ochitege denti zino tetuzisoma ndozo kati kitegerekese bulungi tetuzisoma mmm osobolo sange kigambo bwechiti chiva mu kigambo by past tense yacho kiri bwechiti soma boat chidi boat aha ochitegede boat twine kirala kikino soma bright. Eh bright bright kati bacho somye lit atenge no ene wangala bright i bright bright tulifena kati ako kategerekese GH is not pronounced when it comes after a vowel in a word. Netula ebigambo nga high, light, through, thought, light, onteged. Then exception is waliwo exception okujjako okujjako mu bigambo GH is pronounced separately in compound words. Nti GH eno esomebwa oba zisomebwa nga zaawukanye eno gine H tuzisomanga tuzaawuddemu tusobola zisanga wamu nga ziri wamu naye tuzisomanga tuzaawudde mu bigambo ebiri compound compound words owulira ne batugambe ekyokulabirako in the following words that exceptions are generally compound words. For example, kale awoya wanvu ye naye ekyokulabira ko kiche baita compound words. Compound words ekigambo compound okimanyi compound ibyo bintu wanunga bonala compound yafe bwe tubera wano mu room mu class jitent kateno ye compound mu class kati baita compound mu bigambo bye bigambo nga bagase bigambo bibiri bagatte ebigambo bibiri ekyo babita ekyo bakita compound words ebigambo ebibiri nga bigattiddwa wamu
Eko kamera. Kamera evuddeko. Teka ko kamera. Kweri? Eh? Ezeko. Okay, tukomyeo. Badde mbagamba. Compound words. Eh? Owuliriza. Ebigambo bibiri ebibaita compound kwe kugata ebigambo bibiri ne tufuna mu ekigambo kimu. Ebigambo bibiri wetu bigatta ne bifuuka mu kimu ye compound word. For example, ekigambo nga classmate. Class kye kigambo kimu, ekyo kibiina. Mate bwe tugatta classmate kino kiri class ne mate. Kati ekyo kiba compound word. Mfunye nti katatu tugamba classmate ye muntu gwe wasoma naye gwe muzili mu class em. Village tuinayo village mate. Village kye kyalo. Village mate ye muntu gwe muva ku kyalo kimu. Okay, room ye room ngeno. Then bwe tusanga roommate ye muntu gwe sula mwenanga musula mu room emu ye roommate. Okitegedde work gwe mulimo work. Kakati ate tusobola sanga yo gwe mukola naye ku mulimo gumu ye workmate tukolera wamu nkuwadde just bigambo ebyo bibaita compound word. Wasitegeera foot gwe mpira. Foot bye bigere ball gwe mpira naye ate tukigatta tukola football gwe muzanyo gwe mpira gwe baita football. Eh? Obwo mpira gwonna basobola guitera football naye wano baba bagusaze konti ball. Bolo gwe mpira gwe chikacho na football gwe mpira gwe basamba ogwe bigere. Wachitegede. Kati ya bigambo bingi kati watu gama anti gheno kasatu jisanga mu bigambo nge nga butu, nga okujira batusoka kulaba mperezi yonna obenga njatu za yonna tesomebwa awe tubadde okujjako singa tujisanga gh mu bigambo ebibiri nga bigatte oyo baita compound words awo zisomebwa lwaki tuzaawula is separated pronounced zaawulibwamu nga bazisoma ekyokulabirako ojja kitegeera nnyo nga tutradde ekyokulabirako tuyina ekigambo nga kino eno dog yembwa house enyumba yembwa dog house ntegerekese eno house nyumba eno dog mbwa katwana tusomawo dog house obo ntegedde otegedde tuyino ekintu ekirala kino kino ekigambo kigambo ki kino big katate wetu gatako echo kigambo ki sino choka soma kino choka kino eyo ki ai h nawe eyo h chiri head chiri head kati big head. Big head omuntu nga ina kitwe kinene tawulira kitwe guba baita ba big head. Wano kumutwe chiri head sebo te chiri head ejo chiri head staggered kumutwe cho chiri eri exception. Kuchigambo mutwe kino echo eno tebajisoma head eyo basoma head omutwe kati bwogatako big okiraba nti eno giri ne echi nebino kino kiba kita compound word gwe kasola ebigambo ekigambo nga kirimu ebigambo bibiri kiba eba kiba kifuse compound word okitegedde. Wali wachilala chevatu wadechi chino fog, horn. Chino fog eno horn. Kasi kati okirizibu okusoma gh.
singa DH tuzawuliramu wakati kitegeza ngo mazo kukakasa nti babiri ebigambe ebi naye nga tubikutuliramu wakati bisobole babiri naye nga tukutuliramu eno ngera zine biri sigadde wamu gobola angeze biri ziri wamu eh toyina bozi soma ezo tebazi soma ukitegede newe twatu zikutuliramu wakati nga bokutuliramu eno chikole ekigambo ne chikole ekigamba otuzisoma ntegere kese eh kuba tusobola sanga ekigambo bwekiti chiwasomie thought nakagambo kano full netukagata wano tuchiita thoughtful yes bino biri ebigambo biri kano full ne kino ukitegede naye eno si compound word kano kongera ku kino nti ali mu birowozo ali thoughtful ukitegede kiri kimu so awondoza nawe tuvuddewo exception eyo kubiri exception eyo kubiri except example from rule number 1 gh is sometimes pronounced like f owulide exception eyo kubiri nti gh eno wali wate ebigambo betujisanga nga ate tujiogeranga fa nga tujisomamu f nkaddamu wali wetusanga gh ompuliriza nga tujisoma sebo nga wo tujatula naye nga wetuba tujatula tujatulanga fa obo mpulide echo kulabirako tuyina ekigambo bwekiti eche kigambo togenda kisoma ko okomao kino kiri kof tuyina ekirala nada sokoleke obaje ekiri yes chicho chicho kiri tough ompuliriza tuyina ekirala chicho njagala gwobo okisoma Chiri rough. Rough. Siro. Chiri rough. Echintu nga chiri rough. Nga chiri smooth. Smooth ke kantu waka sere. Da koku watakonga kalikiria. Rough. We wantunga. Weguba mutiguli kevi. Gala gamba. Chenyanja. Uchiteged. Ntegira tu. Ujisoma fa. Otegira dilo. Ujisoma fa. Nagame mu exceptions ebigambe mbaina kwata bikwate okitegedde naye wo singo byawulira singo sanga enyukuta ensirifu emu nga tayina ndala gyegaseeko no sanga o ne u nga ze zizidirira ebiseera ebisinga enyukuta eyo gine h ziba zogerwanga f kubanga kino twali tukisoma thought ogiraba zino biri era ziri wamu thought wakitegedde ekyo kiri thought boat wano yeri emu naye ate zino size ezisembayo wano sanga kyandibadde both naye katate wali yeno t nekibeera boat wakitegedd through olaba ekigambo through zizino ensirifu zonna ssatu nga tutandika ekigambo wakitegedd kati zeemala zo zino zokka okubeera nga zikola eddoboozi through wakitegedd naye kati wano kifuuse taafu kasatu gyemu eno n'eno kasatu zijjewo ezo ne kifuuka taafu ebiseera ebisinga eno esomebwa f singa tusanga empeerezi lave ensirifu nga yekulembedde ku kigambo nga yenyukuta esooka naye nga teriiko ndala ginaayo egigoberera nga tuzigase wamu ngambye ebiseera ebisinga naye tekiri mu mateeka sinakirabayo nnyo
Okitegeera kati tuyina ekigambo ekirala kiri kino. Kino ekigambo kyali tukisoma tutya? Love. Kati kiri laughter. Okuseka enseko. Akaseko bakaita laugh. Okitegedde? Laughter. Watu jite past tense yacho watu jite katuina ye chidala wano chikoze sewa nyu na ataso maba chikoze sa pakoze sa nya kagambo kano pakaita enough enough tegere kese enough eno gh tetujoge denga gh wala tuogede mu f ena enough tulifena enough cough tough rough ebyo bigambe ebyo gh tuzatula naye nga ziri mu dobozi lya fa choke bigambo nga through thought boat light night ebigambo byo nabyo nate byo tubyatula nenga tetuogeddeko ku g h ntegerekese bulungi then wali ebigambo atebo era nga gine h era nazo tuzoogera kastaz tusanga nga ziddiriddwa vowel yonna nadala nga zisembayo ebigambo nga design foreign sign align okitegedde tetubyogerako tetubyogera then tuzatula singa tusanga ebigambo ebibiri nga bigatte wamu naye nga bigattiddwa ennyukuta ezo bbiri dogo house dogo ne house kigambo kimu naye kigattiddwamu ebigambo bimeka bibiri okitegedde big head omuntu ngo omutwe big big om ekinene head gwe mutwe big head kitegeeza yes gine h ziri wamu naye njawufu buli emu eyina ekigambo kweri okitegedde awo tugenda zatula amaloboozi gaazo big head toza kyekyo tusome desawa ngabi sisawa ngabiri wamma so doza tusome kimara ya delero skoye nyu ndoza mbalabiyeko ze chibuka Ibrahim kasubire de dogozi libadde kiria che kifananye ndaba kyanyiride baawo musasule sente ze kifananye bana icharo ngiye nnyo mukiteke musende naye ngambagala nnyo temwerabira embadde nerabidde temwerabira mulawo mpira guno kyegugamba tuyambe buyambi osubscribinge okay ogumpire ekyo kigambo kyolaba kyegwogere ekyo Chobo tukolela choka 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 fobo tumaze. You just subscribe. Che choka. Tutuina chela che tubatu kubanja. Kasotu ya mano subscribe ingange vyafe. Vyafe nga viwe de. Gomuza nyutu kumaze. Kiria. Subscribe tuve wani.